Omusujja gunnuma. Ng'obudde nno ndi okusaaga gunnuma ebyaddala. Wano eno naviiridde wali ku ssomero. Nga mpuliramu omutwe gunnuma mpolampola naye kati omusujja gunnuma nguwulira. Ate ogenda wali ku kameeza n'ogyayesente n'ogenda n'ogulempe. Ndasana abityapeera ng'omanyira. Oba twawukana leero twawukane. Kabiza zinako waliwo adavale ku mwana. Naye ajala simanyi ky'ojagaza. Kakuŋŋamba. Ajala simanyi ky'ojagaza. Ogenda kukola ki? Ogakola ki? Ebintu byange binatawali wamu musobola obikomyawo. Musobola obikomyawo. Bwekoko kwagala n'obyewola. Bakwazikana bayisigasira bwekoma. Neekuumidde ekikazi niba n'obutabalamu baatu magezi. Kikobe. Sirina busobozi buwasa abakazi benjagala. Kigobe taata kiwase. Kati wamma watu. Nkuzaddemu omwana laba sayizi zabatuuseemu. Sagala kumanya. Butasiima. Kiba amatata wali. Wazisineza jansaze ng'okite. Okitenga waliwo n'abajulizi. Amini omusajja wamma bakute. Tewetaaga kutta. Mama asileka mukazi munnange. Oli bulungi ndaba mujja muyomba sibite. Nsona omusajja n'apitiddeko. Omusajja n'ayenda. Bamukubira amasimu aga buli kadde gonza obutamukola. Ye bannaye gwantumayo. Wanajuza namukata n'eguli n'esimayo bayani. Wamma bamukubira amasimu. La ilaha illallah. Wamma abeera bamukubira amasimu. Babeera bamukubira amasimu. Sakwati. Ize. Ono omwana abeera Nzaluna. Abeera nga bamukubira. Nzaluna omusajja akira kusubutu. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Alabika agako katakabinja katata simu. Omusajja agenda. Mukazi wattu. Tojja bitegeera. N'owayambaza ekidomola sikati akyendako alu. Najjala kikyonjagaza. Ogenda kola? Tuzzeewo omuntu omukulu abeeko nekyatugamba naye ogenda bano nga nakulinya erinnya edda. Wakanyinyidde tokowangwa. Nja kulinyaze. Aruna. Bagala kukuba. Aruna basalamu alaykum warahmatullahi. Bagala kunkuba. Aruna. Salamu alaykum. Wa alaykum. Muno bagala kuvuma. Ebire wansi. Satonsambe yange. Eduwe tuuse. Omayite muwa. Yuyo. Nzadduwa. Yananzeko buli kimu. Yampisa omwenzi. Ndoye babambaza ekidomola. Sikati mama ze netwalira. Yuyo. Ajala natamanya bintu bye natekewa. Abaana bulijja babeera obulungi kiki ekibatuuse. Nze taata kiba abantu bano omusajja munkweza. Takukyali akafumira omwana enenenene n'akoganya. Takwana ne bakwana. Babasikini. Sikini kyeni. Omanje engula ebizigo. Ulirani. Omanje engula ebizigo. Eno perusa ng'ekizigo kya Nada bannange temu abafumbo tebayomba. Obufumbo kubeera kukwatagana. Nawe tukola wane waka. Nawe mulaba mpisaamu nnyonnyoko. Muntu munna muwangana ekitiibwa. Era amaze mugaye tata kimbo. Toyomba, tobaako kyokola. Ate mukoze bulungi okufuna ensonga ng'eno. Ne musalawo ne mujja. Tugenda omusajja omukulu ku kyalo tata kimbo. Omusajja omukulu kyaki? Bwe kibobo gwejja kusimulamu. Ekibobo kirimu nnyumba. Tonaye muntu ky'omukulu. Faayo. Kati musoba kwama ensonga zazze zikyalungi. Kakati ono omukyala wange bwolaba onajala. Agenda agamba simanyanga abamanyi bano abantu babatera muleetera engambo. Simanyanga nze mbeera muki mu bwenzi. Simanyanga ono bwagamba yankwata ne Kamina. Mu nyumba za Muhammad eri emmanga. Musiraamu munnange. Nali ngenze mu dduwa. Wallahi nali ngenze mu dduwa. Kati ate gwe ensonga yo n'egamba Nze etya? taata kimbo ekisinga okumba kiki. Mumijjaalu natuusa omuzaire abaana. Babiri weddu. Mwakasala abaana babiri. Abaana baabo n'abakozi ekyokulya takituwa. Bwe bamukubira amasimu ekiro alina abakazi manya kanina. Gira ensonga zeetaaga kulamula. Genda ate temufaayo. Ekisinga okunnuma kwe kubanga namwekuumira. Eddiini enzikiriza okuwasa abakazi naye baba baana. Naye neesalawo neekuumira onajala. Ajala n'otambala mu magezi. Kabaleete omulamula. Kabamuleete. Agenda tulamula. Kale tunatandika nsonga. Omulamula. Omusajja n'oyenda Kaakati bwe tugenda otandikira okulamula. Gwe ki ekikusuuza ne bazadde bo n'ogaana otule waka? Okoze ebintu. Yangwako. Tambula. Teri wanyoko. Kusuka. Yanguwa. Kwe. Tule. Kati kwe. Njala mumpulize bulungi. Taata. Oyinza otya okuba nga mu bbanga lyonna ly'omaze n'oyo omukazi wakamuzalamu obwana bubiri.
eddagala batunda eryamanyi g'ekisajja ge gakubula oba mugwagwa oba mugwagwa mpitako tonyomola gwe jangu janguwa gwe onyomola abasajja bakulu onyomo tuli mu kutereeza maka janguwa koma yankukwagala wala gwaluna aluna saagala otabula yanguwa tereza makaga mutereera aluna njagala obere omuntu ategeera aluna mukyala aluna janguwa saagala mutukuule momboze ku kitundu kuno okutirwa okulya abasajja abakulu aluna nali manyi kitawo nga musajja mukakamu omusajja yazadde ayina abalongo kati naleka n'abazuku namwe n'abazaala otandika okwesula batono ogana okwefaako nogana okwefaako ku makya mututu lolyokodda ku mukazi aluno nswazizza nnyo kitawo mutwali binali mumanyi naye namulyoka munda bintu byekisirusiru bwe mutyo binekisirusiru bwe bityo kakati gutaati mama lwaki ogejjanga baabo yayongera kutuliwo yomuntu omukazi alina omubiri ogwenkana bwe gutyo omubiri ogulabika bantu okuweebusa ekitiibwa ovaamu otya akanyuguliko omwana akalinga akanyenyenkule kalinga tusipiisi tereza amaka oyonona maka twakunona twasodde sente meka okunona twasodde sente meka okunona twasodde meka okunona ewamu twasonda meka